Oli kuyugana lifestyle amanyanze sigawa muri shiti mwebale kulaba kosano kugoberera embozo nazitubira tubateredeyo natera nsaze ku mundi guneno nzije okuba updating ku fire fe jitwate kawo elibanku bacheyo okubajja ku kisabe kyennyonyi entebe obatu siza ddala eyo na jamunaba mulaga embozi nyingi nyo tuzito zibaterayo era kimmanyi muzirabye era abasinga obungi anemufunamu ekyokuyiga kale abasiramu mwenna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ate nabasaidi eri Yesu yebazibwe kale kati nono fonye messages nyingi nyo buli muntu nga yebuza ofe komadi walofa ababiri abiri mwe biri biri abiri mwe satu biri abiri mwe na komadi nono leronzi zene answer ya mwe mbanyonyole iramba bulire komadi nawo sobrotegera ogamene munno omutegeeze kuki lifestyle media achiti katika era chichita deo. Okay. Tuliba sanyo nyo nti okuvira dala mubiri kumina musambu. Chane nebadeo biri kumina munana, biri kumina muenda, biri mugumu. Eranga echari wu. Kubanga mbadeo nga muji supportinga. Chane no yatande kila dalere mabega. Abantu abasinga mujukira. Natutekako ebaluwa za mulongo babide sala au netuvao netugena netutekako ebintu bingi nyo era netutekako programs omuntu yena usubira commentinga gucho jukira emyaka ebiri emabega echaliko ko ku lifestyle ee noga antane ku lifestyle zijukira ko kino chichali chinkutomo babiro nga chenaba yes twabaletiranga ebintu bingi nyo paka we mwatandika okulaba omuntu sekinomu nga alabikirako ku mpewo awo ye nonno nga si mulala yali asitera namubiru omukyalo oyo akola namwatulira nga tuteekayo programu ze nemulaba waswa Emma nga naye ajja n'olugambo era abasinga obungi mwanyumirwa nnyo omukyala omuzaana Khaled Mariam naye nemumulaba programu yaffe yali by then ng'eyitibwa Kalondoozi gye twakyusa n'efuuka Byansi kubanga bibeeramu ebyokuyiga n'ebirala bingi nnyo yes netugattako Charity omukyala amanyikiddwa nga Jawhara naye n'abeerawo mpolampola ng'akikolako tebimahadi na Sefu Sali bonna ensi buli omu esobola okuba nga alina ekifo we yamuwumuliza n'agamba nti umulira ko wano naye umulira ko wano naye umulira keri neche manyi bonna gye bali bali bulungi bali mudembe atera nga bali musanyu yes kisanyu sanyo okulaba nti munnange abantu be watandika nabo nga balina we bali nomanya nti kati omuzaana at least ko naye omuntu wageneko aklikinga namanya nti eno video yange yes, chikuyama n'okuzimba CV n'omanya nti nno buli muntu n'amanya nti waliko munnamawulire era oli munnamawulire olw'ezo video so nja kutwala kana kakisa mwenna mbeebaze abasobodde okubeerawo ne mukola naffe wano ku lifestyle media n'ettaffaali de mugitaddeko okusobola okulaba nga tugenda kwoza abagobereza emitwalo 19 emitwalo 19 oluvaawo tugenda ku mitwalo 20 kitegeeza buli yenna ataddeyo amaanyi ge okusobola okulaba nga mattu channel eno ebaako weetuuka nkwebaza naggwe wenna eri abaddeko wano editor eri abaddeko presenter yes abantu baabaagalira abantu baabaaniza naye nja kusingira ddala okwebaza abantu abo ababaddewo okuvira ddala 2017 gye twatandikira tuka kati nga mutufu gobadde ngo twala datawo nwo wali ku kyeyo n'okoma we Uganda n'osigala ngo followinga okutuusa olunaku olwaleero
Kubanga channel webanga esobola okufuna videos ezichaweze mitwalo 35 kitegeeza nti ekyali yamaanyi ate era ekyali waggulu. Era nga mbutuufu bw'otunuulira osobola okugamba nti eyinza okubanga channel ya blogging wano mu ggwanga erya Uganda esinga okuba ey'amaanyi. Yes, so kati njagala ensonga zino eno nzitapute bulungi nnyo ez'olugendo lw'ekyeyo mumanye project wa wetuuse era na wa weraga kati mwena abafayo n'ogamba nti ogoberera Ugandan lifestyle mutuufu okola ky'amaanyi nnyo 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 nnyo. So gwe wenna atekako data ogawaayi kandabe ki kye babeera bataddeyo. Yonsonga lwaki twatuula nga management kulemberwa Ssegawa Mulishidi n'abalala ne tugamba nti katuteekewo offer eri abantu baneeno oluvannyuma lw'okuobuzaavinga nti omuntu bw'atuuka ku ssaawa ky'ennyonyi entebe oli akomawo nga talina wadde n'ekikumi sente abadde asindikira omuntu baazirya communication teriiwo omuntu ava bugiri kati nga mwala ba Shadia abeera bugiri avudde mu ggwanga era Oman akomyewo omwami we sente yazirya newankubadde yakola amatendo n'amuzimbirawo ennyumba naye n'atuuka ku kisaayi ky'ennyonyi entebe nga tamanyi what next naye nga kyalina kiri kintu kimu yessimu eya Ssegawa Mulishidi gye yakuba n'amugamba kituufu nkomawo naye siina wadde n'ekikumi naye embeera bugiri tukoze tutya ndi mulwadde nkoze mutuufu emirembe sirina n'ogamba oke bwe kiba nga kiri bwekityo tekirina buzibu ogenda tambula ssaawa mmeka nti genda kutambula ssaawa bweziti kale nga bwe tweyama nti offer weeri katujje era twatravelinga ne tusula mu njira enjira lw'eruguudo tusula mu njira tusobola okuba nga tumutuusa n'abalala bangi so fa tubadde twakaleeta abantu abasoba ndowooza 35 newankubadde nti abamu mubadde temubalabako mu videos abamu nga batya kamera naye ekintu ky'okutya kamera bannange kamera okuleka ng'olina ensonga enkulu ennyo eyinza okutiisa kamera but ensonga nze gye nnyinza okuwa abantu mwenna mwenna akontakitinga Ssegawa Mulishidi n'amugamba nti nze nzija naye saagala kulabikira mu kamera bannange eno ofa yateekebwawo eri bankuba kyeyo nti gwe nkuba kyeyo wenna ali eyo osobola okubeerayo mu butuufu nga tomanyi butya bw'ogenda kudda mu ggwanga erya Uganda oluusi mumanyi butya naye nga oyagala kwesiga omuntu omu asobola okuzza ewaka oluusi nga waliwo n'abafamiry abalina emmotoka n'ebirala naye ng'okimanyi toyagala basumbuwa babeera wala omuntu n'obalamu n'ogamba yi mu Uganda tulina ekisaawe ky'ennyonyi kimu okuva entebe zengenda mayuki kale ate omuntu avuga emmotoka ave mayuki ate era agizeeyo ekyo kibeera kikostinga kinene lwaki sifuna Ssegawa ali wano e Kampala ng'ajja kujja bujja wali eri ku kisaawe ky'ennyonyi antwale mayuki kitegeera n'otayagala sumbwa ba famire mwattu nekibeera bwekityo so nejjukira ekintu kimu nti okugenda ku intaneti oba ku YouTube olina vidiyo y'omuntu gye walaba n'ogamba nti kati ndabyani ndabye Christine ndabye guuni ndabye guuni ndabye gundi kitegeera bulungi nnyo n'osalawo n'obeera interested mu kyo n'onyumirwa so bino ebintu nga twateekawo offer n'omuntu omulala osobola obeera interested n'ogamba mu butuufu nange kankozese bano naye okukozesa abo oba olina okubaako n'omuntu gw'olaba nti mu butuufu ono tumutuusizza bulungi nnyo okitegeera bulungi nnyo n'osobola okubeera nga naawe requestinga oba ng'obookinga kitegeeza ki mu kyo kitegeeza nti ekigendererwa kyakutuusa bulungi ewaka n'abali eyo ebweru w'eggwanga basigale nga bagumu oli agambe gundi oyo mumanyi atuuse bulungi nnyo ne kati abantu bo booleseeyo banategeera batya nti nno Lifestyle Media
cheyama ya chitu ukiriza. Ngambotufu, tetubalaze video nti omuntu una atuse, atuse bulungi nye waka. Sometimes osobola okutuuka nga tukya ina communication nayo nabo esimu evudde ko tukya saba baga banange ntuse bulungi banange ntuse bulungi so singa no video ebeteereddwayo abantu abo bamanya ne bategeera janati atuse bulungi gundi atuse bulungi ekyo ne kiyamba buli muntu okubeera contented or settled wali kuba muli nyenyonyi nolekawe mikwano gyo nga mutuufu emitima tegibaliimu. Omuntu kwa tuba tugenda okukima wano ekitono nnyo funa contacts nga 15 ez'abantu abali ebweru ne wano mu Uganda ababuuza munnange mumu receiving ze mumufunya nga balagira ddala emitima gyabwe tegibaliimu waliwo n'abo abataswa kunkubira naye nga nabo emitima tegibaliimu so nga walaba video ng'otuuse mwattu naye abeera contented n'amanya yes omuntu waffe atuuse ne bakkakkana naye waliwo omuntu gwe natwala namala like doza wiki singa bili ngatali online ngatali iko naye nga abantu bebanku bela masimu beyareka yebwero eyo mikwano je bangamba banaye yatuka naye bagamba yes yatuka obulya bulungi nyo ne bangamba kye kiraga nti yatuka because sali na video yakola chi ya kubalaga nti banango omuntu ono yatuka era nasigala banyonyola kalora nanyambe simu yabwe neddako nasobola communicatinga nabo nenga bali ba gamba yatuka tukakasa chanti yatuka tukakasa kata unangamba yes walu privacy mtu yetaka privacy na yate sometimes okiyalinga kino ekintu obulungi chandi etaze nnyo abantu bovudde yeri nga mikwano jo ne mukutuka wanu naba abachaliyo one osobolo by inspiringa buli wajja ono nonyumya embozi muwaita nobula muwaita teri muntu noma agenda kukaka nti yogera ku kino yogera nti omwarabu yakola bwati gwe kyolaba ekiteetaagisa kulabikira ku mpewo ekyo tokyogera twagala ebyo wakola emyaka ebiri wafunayo ki yes bani be weebaza period kyolaba ekyesitaza ekikuswaza okitegera bulungi nnyo ah nze waliwo abantu bentutte oli nakulaga nti owe babeera mu kasiisira naye n'atatya kutwala because amanyi bulungi nnyo nti wano waliwo kasiisira kenvuddemu wali waliwo amaka genzimbawo so abantu abasinga obungi mwagala nnyo privacy naye mwattu gw'olabanga mu video zetulaga mulimu ekyesittaza obeera mutuufu okubeera kweyo ensonga naye bw'olabanga mu butuufu zonna tuziteekayo nga temulimu kyesittaza it's just having fun. Yes, nze wembera nawe nga nkukomyawo. Seetaaga kumanya bameka abamfollowinga. Seetaaga kumanya kitiibwa ki kye nnina. No, nze neetaaga kintu kimu nti gwe nga gwe akomyewo oli muwanguzi. That's why mba nsobola okufiitinga mu audience ebeerawo. Mu audience eriwo. Olya bulungi nnyo. Omuntu omu ayinza okugamba negwe sega wa bulijjo lagolya. Yes, okulya wano mu Buganda name tribes endala omuntu wayanirizibwa ewaka okulaga nti nno mugenyi kiregeeza nti at least oyina omuwa egiraasi y'amazzi oba ekyokulya nonno ebiseera ebisinga emmere ewabeera bagifumbidde muntu oyo ali mu kukomawo nga bali informed bakimanye nti nno gundi akomawo katumuteekereteekere kati ndowooza onoogwa mu ssala ate nga toyinza lirika fere twagejja manakunaku twagijja mmere sente zaasooka ne zigaana ne tugamba bazibege ziganye ng'ekyokulya weekiri katusooke tukirye anyway neera mu ndaba nyongedde okusalamu so kati bwe kitabo kiba naye gwe wenna ali eyo emboozi yo eba nkulu nnyo okuinspiringa omuntu akyali ku kyeyo gwe buli woyogera n'ogamba nti ze bannange nakola emyaka esatu nakola emyaka ena omuntu yakatandika omwaka ogumu aguma n'amanya okay yes byebyo waliyo n'abawangala ena waliyo n'abawangala etaano waliyo n'abawangala omukaaga just imagine ng'omuntu oyo yakatuukayo myezi ebiri esatu tebamutulugunya tebakola ki naali mukaaba amaziga buli waatula bw'ati ku ssimu ye n'alaba bw'ati ng'alabye omuntu oyo gwe tukomezaawo aguma mutima gwe n'agamba nange luliba olwo
n'enzira nga gundi so singa abo betukomyawo nabo bagambo why nafe tujja kukiriza labika nawe abukiza onako olwalero obworenja tujja manya nti ofe ekyaliwo tujja manya ofa oba ekolaki yatekebwawo naye omala kulaba video n'omanya butya bukitambula kitegeera so mwecho njagala tutereze muko abantu mumanye nti nno nga wetwasalawo okubebererawo nammwe mubeererewo bannammwe abakyaliyo mubanyumize kulamwe muyiseemu obo obuteesittaza obo obulungi osobola okuinspiringa omuntu omu oba omulala nze waliwo naŋŋamba nti nno nze nkomezaawo naye vidiyo eyo giteeke nga wakisebukisi bbiri oba ssatu nogamuke tewali buzibu kitegeera bulungi nnyo so ekintu twakitandikanga nti nno tujja funa abantu 10-15 abanaasooka tukiveemu ne mwattu twagenda okulaba nga mu butuufu we tukivaamu buli lunaku wayinza okuba nga wakomawo abantu 2000 n'okusukka mu ggwanga erya Uganda ekibya bulungi nnyo so kitegeeza ki nti segawa wabanga olunaku asobola okuleetayo omuntu omu oba babiri yes bali eri 1,499 basobola okufuna mints naye nze at least ko nfunye oyo omu gwe ndaba asobodde okubanga ayambibwa abalala seetaagakola ki seetaaga kumanya ky'ova olaba nti era kyansanyusa nnyo kitegeera bulungi nnyo we nalaba nti at least ko buli muntu gy'ali aba mumativu era n'aguma n'ategeera nti mutuufu okubonaabona si kufa olunaku lusobola okukya n'odda mu ggwanga erya Uganda yes ate era singa babuloga ffenna tusobola okuvaayo n'oba tozze naye no offa n'ojja n'endala n'owobuze n'eno yennyini okitegeera at least ko ne tumanya ne tubeera babuloga 10-15 ngeza abeeyamye okukomyawo bankuba kyeyo kitegeeza buli lunaku tusobola okufuna abantu 10-15 abayambibwa kubanze mbabuulira bino ebigambo owulira bulungi nnyo abaana abakomawo wano mu ggwanga erya Uganda nga tebalina transport abatuusaka n'akomawo nga naye talina transport amutwalaka abeewaabwe tebamanyi oli n'akugamba nze tiketi bagimpadde kiro naye munnange ku makya lwensimbula kitegeeza bulungi nnyo so bw'oba ng'olina obusobozi ng'olina emmotoka kale we ng'osobola n'okuprovidingayo akafuta mu yo tekikugaana kugamba kanneegatte ku segawa mulishidi nange nsobole okuba nga nnina engeremu oba endala gye nnyamba ku bannaffe abali eyo kubanga bw'otunuulira audiyensi esinga okuba ennyingi etulaba eri bweru wa ggwanga bali bweru wa ggwanga wano tuyinza okuba nga tulinawo nga 30% kati 70 ng'eri bweru so tuleme concentratinga ku kino nti nno tubaweereza but obanga balinawe basobola okufuna obuyambi bwaffe baveeyo nammwe osobola okugamba nti nze sijja kukomyawo bantu nze kankole mu ngeri emu oba endala bwe nti ekyo bwe kityo bwe nandisabe kibeere n'oba wadde eddakiika nga 6-7 abantu abali eyo bagume bamanye nti munnange otuuse bulungi yes then n'ekirala okuinspiringa abantu abalala kati wano we wali okusaba kwammwe nkuba gye yeebuuza ofe ekoma ddi anyway omuntu akomyewo e Uganda si yeyeka abalabira lifestyle waliwo abalala bangi nnyo abakyaliyo naye olwa challenges ennyingi ennyo zetusanga mu bino ebintu ezisinga obungi ze tutasobola kwogera tetwasanze kino twasanze kiri hali mmotoka yaweddeko saaviisi oba yakozebwa nebwete eyewe uzomumba gwe bazikuba bwe tutyo ne tugamba ekintu nga kizitowa nga kyamaanyi nga kituzitoweredde tukikoze tutya tukifunziza tutya bannange twatandika twagala abantu 20 bwe baggwayo
ndichi closing ne booking zikati sawa zino zikuona ne makumi atano olina akwezo kana ganze koma mu January ah bera ungo chimanyi contract yange wegwako nuna balona bakitanise February March April May June lukama ah abantu banino ngabanji tuna abakomya tutya tuna chivamu tutya abaona watu kubire simu na watu gamba banange mwami Segawa shows nyingi nyo ezili online ezili ku YouTube naye tubadde tufunanga yo muntu atulumirirwa bwatyo abantu abasinga obungi asobola kujja nayo gira ku nsonga ne komao ne ategwe oze physically nosalawo otuyambe ate wonajjawo ekintu cheweyama okuyamba kati fa abantu abasinga obungi abakyali ebweru onabo tukoze otya abamu nembagamba bannange abantu bangi nnyo babaddewo nga bakomawo mu ggwanga lya Uganda era ne batuuka bulo nnyo gye balaga kati eyo nsonga kweri ne bangamba nedda nsonga ate erimu eggumba olw'ensonga gw'otunuulidde omuntu omu ng'oli mu kukomyawo naye ne weerabira abantu emitwalo n'emitwalo ababeerayo nga balinze ez'emboozi zogendo bateerayo oba baleetera zongero bagumya n'okubali ow'emyoyo ti omuntu buli wabeera stressed gyali n'alaba ku munne ng'akomewo e Uganda amanya nti buli kintu kiba n'akadde kaakyo era naye ekiseera kirituuka n'asobola okudda mu ggwanga lya Uganda so totunuulira nnyo bantu bakomawo tunuulira abantu abasigaddewo nga tebeetaaga boogerera wabula beetaaga bagumya oli aguma omutima agambe gundi ne gundi ne gundi bayita mwene embeera ne baswala okuwangula gundi bali bamumye tiketi gundi olwatuuka n'akaaba waliwo abantu abamu nga lesa abaana bana e Uganda n'alowooza nti kaatuuseeyo ye yekka yekka mu nsi yonna yaleka abaana abana naye bwe tukulaga nti waliwo eyaleka abaana omusanvu omunaana ne kumi n'ababiri n'oguma noga kitegeeza omuntu osobola okukola n'omalako contract nga waleka abaana musanvu ebintu ebyo bisobola okutuzaamu amaanyi bisobola okutugumya bwe nnawuliriza ebyo ne mbigattiriza ne ŋŋamba yes you're right naye ne mbeerangawo nga neebuuza tunaamalako tutya tunaakikola tutya bwe tutyo ne tulaba nga tuzitowereddwa mu butuufu munaatusonyiwa kino nsaba kisonyiwo munaatusonyiwa naye tuzitowereddwa kwe kusalawo ofeeno tujongereyo tusazeewo tujongereyo ebeerewo ebeerewo nga weeri olw'okusaba kw'abangi ababadde basanyuka nga bagamba ekoma ddi ekoma ddi ekoma ddi omanyi waliwo abantu ababeerawo ng'ayagala bankuba kyeyo babeereeyo yonna gye bakolera emirimu gyabwe nga teri n'omu abalowoozaako teri n'omu amanyi bulamu bwe batambuliramu nga bagamba kati ate ono Segawa atandise olaga nti nno bankuba kye bayita mu bulamu bwe buti nebwebuti tukikoze tutya bwatyo nga lyessanyu lyagamba kasita offa yakiseera buseera ejja kuggwa munnange munaatusonyiwa mwenna abayina eyo essaala tugendera ku majority so si mmwe era bwetyo ne tusalawo nti offa eno keteekebwewo ebeerewo era omuntu yenna atuuka ku kisaawe nga Segawa yakugamba okukima olinaakugamba nti ate Segawa taliiwo nasindise nze siina muntu gwe nsindika ku kisaawe ky'ennyonyi nze ne driver namugaana sikugenda eri n'osula mu bbaala n'onywa omwenge n'ojja mbu ate ogenda kunvuga nedda nze yeevugira omuntu oyo era mbeerawo ne Salim Nassif mba ne Salim Nassif nkimanyi mukomawo mukooye waliwo yaŋŋamba naye Segawa n'otuuka ku kisaawe ate n'ovuga n'akagaali nedda
It's fine. Oshua brunji nyo. It's fine. Omuntu otwala amaanyi maanyi nyo. Mu bintu ebitakwata ko n'ebitakugasa. No stretch no, no stretch no stretch. Just akagali ukavuga uvuzi bwongo. Kuvuga mu katono katwala. Ato omuntu oyo nkimanyi. Kizibu nyo okubanga a traveling the sawa 5 ba mukaga. Ba traveling le nakwes bid ngabyala tabitegeera. Era nga tebitegeerekika. Kati nso okugamba nti kamuvugireko kagali omuntu oyo aba akooye. Ngenda okuveeka oba ku mulimu okutuuka ku kisaawe nga mmaze okulya mmaze okunywa nzikuse era nga ndi contented. Omuntu oli obwongo bumuli wajalaga. Omuntu oli obwongo bwe bumuli ku ssente ze abadde nga asindika nga n'appetite abadde tagiina. Ate kati gw'otuuke n'akantu akatono k'osobola omuyambako ate naye afiibanye nako aa. Okusinga edda tubadde tuleeta oba tukomyewo bakyala twakaleeta akawunda za basajja basatu basatu naokuba tetwabalaga waneeno yes naye bakyala abo betubadde tusinga okuleeta yes kale ate gw'olage ndi omusajja otambula nga n'oli maami mukazi wattu ajja afiibaana n'akantu no nze olwedde onsangawo nga ntudde mpummudde nkulinze amaanyi gange mwegali. Oshiba bulungi nnyo. Yes. So tubeerawo abantu babiri. Twabeerawo omuntu akubuzaabuza mbwate gundi yantume nedda. Tubeerawo bwe tutyo. Era eno ekyaliwo nga offer. Ku Ugandan lifestyle. Lifestyle media yagitaddewo. Katugiteekewo. Mumanye ekintu kimu ndi Katonda yabadde mwene ensonga. Yes. So katikeberewo. Ekirungi nammwe mwenna ababadde bakomawo mubadde temweyisa bubi ng'embeera zammwe si mbi. Mu butuufu waliwo okuleeta omuntu naye makula makula ate kino ate kiri ate kino nedda. Waliwo ne mumotoka bwe tugireetanga eddugala muka akatono olw'ensonga nti oluusi enkuba etonnya n'egiyisa bubi naye n'olaba oli nga teyeefudde se najjaaka kugamba nze sitambulya mu motoka eddugala oli naaguma n'agamba tugende. As long as munda mutukula kirungi musobodde okubanga mutubeererawo mu ngeri yemu. So omuntu ajja kwebuuza offer go wagiteekawo mufuniramu mugwe asanyuse nga tukutuusizza ewaka kubanga nze nemba nkututte bugiri ne mmanya nti kati gune mututte obugiri ndi mu kukomawo nkomawo omutima gwange musanyufu nga mugumu nti at least nina ettafaali lye nkugaseeko olina obusobozi obusobola okwetuusa ewammwe mu bulungi nnyo ng'era oli mulamu naye nkomyezaawo pulogulaamu omuntu ali eyo gy'agenda okulaba abadde ayina endowooza eyeekola ekikyamu abadde ayina endowooza ekola kyona kyonna ekintu eky'obulabe gy'agenda okulaba agume ategeere nti mu butuufu okubonaabona si kufa kati ofunye ansa oshya bulungi nnyo. Yes. So kati omuntu ng'oyagala kuyita ku lifestyle media okubanga okomezebwawo ewaka 0 7 0 9 6 8 5 2 yateereddwawo kati katubaleete bikiruma kibalume abagalo kwetuga temugenda kuminyanya mufune emyango oba emiti naddala omuvule n'ogw'omuyembe weteekemu omugwa. So ky'oba olina okukola kwe kukwata ekifaananyi kya tiketi yo n'okisindika ku WhatsApp yange n'ondirako ne audio voice n'oŋŋamba nti mu butuufu nkomawo olunaku newe luti tiketi yange era oyogere mu odi eyo bw'otuuka kusaba ekyonyonyi entebe waje wandyagadde tukutwale era bw'omala obiteekamu nti wandyagadde tukutwale eno nze ojja wuwulira mu ddoboozi lyange nga nkugamba oke weetuli neera bwekiba kisoboka osobola bookinga nga wakyabulayo oba wiikisi 2 bwekasita ofuna information ti tiketi eri mu process efuluma osobola okuntegeeza kale kakibeerewo challenges ezijjo kibeeramu tuzitegedde
yatu jazi kuminkiriza oshifuna bulungi nyo but ekikulu kyabyo na kwe kulabe sanyu gwe no muntu aliyeyo baka malo kugama ati kola kino kola kino kola kino okora mu supermarket baga kola kino kola kino kola kino oroze za mugama na ya a omanyi ekijja kije kankole bwenti oboli awo geno lengera tukutera yo zulfa tukutera yo Maria tukutera yo Janat kati for example omuchara oyo Janat sasa na ku social media buli omuna akimanya ndio omuchara Janat yazali ya mchiyumba singa omuchara oyo yazali ya mchiyumba yagamba nti ze sagala kamera muntu se wakachi gwe already nsi nana ya shitegira ndi nazali leo shitegira na ya gamba mubigambo bi nti nambi ya gadde abana bonna abapulaninga okugenda okuba ekyeyo ngoli agamba nze kasoke nfune omwami wange twesanyuse mundi okengende bamanye obuzibu bwe nayitamu n'ebizibu bye nasanga nagenda ndi lubuto menzaala omwana ekitaali kibi kuwati ya manya, bemara okuzaala omwana ate omusaala gwange ekitundu tundu nga kigenda ku mwana ate nga eri ninayo omwana omu eno nga ninayo abaana aba basatu ne mmalirizanga mu butuufu sente zeesindika Uganda ntono nnyo ku sente ze nina ommalirako oli omwana omwana kirabo ekyampeebwa naye mu butuufu ekintu ekyo era njalabula bantu bannanga planning ogenda okuba ekyeyo nabali kukyeyo nti okuzaalira ebuwalabu omwana mu butuufu si kirungi kikutunza n'ebibyo obonaabona era nsolo banga nali wa mukisa naye abalala balusula mwakaba that information eyava mwoyo omukyala neyita ono ku left social media omuntu yenenene yali ateekateeka okulinnya ennyonyi ngaagala sooka kusiibula mwagalwa we n'ali eyo nga mu butuufu ogamba waayo erina access esobola okufulumamu n'ensinkana boyfriend yamanya kuba waliwo ensi ng'oli akola mu supermarket yabalala nga bali mu bed space asobola okufulumamu n'ansinkana omusajja bamanya nti omukyala Janat yayita mu bulamu bwe buti n'okusomozebwa bwe kuti nze okukwewala nkoze ntya n'omanya challenges eziriyo ntino basobola okusula mu ddwaliro basobola okukola obulabe n'okitegeera era maama nga tokyusa bwongoobo na mutwe gwo okutegeera kye kikulu kya bidi eno ekuteekebwayo kuyiga na kugumya era ensi yalitegedde etya nti omukyala oyo bambi eyagenda ebweru yasobola okuba ng'akomezebwawo yatuuka ssaawa 9 n'eddakiika 2 ez'okumakya buba bukyazibye kifuna bulungi nnyo emmotoka eno ttambulyamu abantu abasatu era twatambula aba traffic tubawa excuse nga tubannyonnyola yatambulyamu abantu 12 imagine 12 mu muto gw'emabega abantu 4 n'abaana n'okuddako n'abaana era twatuuka ku airport ne bagamba mwenna muze kiba muntu omu ne tubagamba bannange ekyamazima buli muntu takikkiriza bagamba muganda waffe akyali mulamu oba tobanga ogenda tuleetera omuntu omukyamu ogambe nti yono nama yanja Janat leeta omuntu twetuukireyo wabanga siyo tugambe era twagenda otutuukayo nga yeye era ne twefuutiika okutuukira ddala eka yaabwe ne tuyingira munda era n'abookukyalo we baategeera nti bannange yono omukyala akomawo nti ye ne beekolamu omulimu ne bagamba katudde katumukomyewo era nabo nga bulabo bw'okukyalo obusobozi bwabwe bwali bwakuba mizira ng'omukyala oyo akomezebwawo kyova olaba nti bwe twatukabe tuti ku kitundu wewamutegeera n'afulumyamu omuntu ne bagamba neyoyo gwe batugamba nabo ne bagamba ffenaffe katumwanirize olaba wa boda asobola okwewaayo okwaniriza omuntu gwe yawulira obuwulizi nti yali mwana wa gundi ng'abeera wali eri n'azaalira ebweru how about nze Segawa Mulishi omuntu oyo nga badde awaayo obudde bwe time ye na viewing all my content all my videos naziraba kati munze muleke bulesa abeera awo era yali badde akomawo
ngatere no mategedde natuke waka ngafena twebuza obajja nacha ali kuchi obali kuchi ngatomanyi but lifestyle you know sa one garment uyo akomyewo banji nyaba zaddeyo eba era abali mweyimbira na ye foyo gotwayagala obago twasobola okutuusa gofune chokuiga achali eyo omanye ne challenges yozo sanga singa unabo funide excuse me ufunide urubuto tuwafuna mucha kuiga mube tuze tulaita shadi ya mwamula bebugiri nasanga omwami ngabutufu ya wazanda aina no mwana utofuna mucha kuiga anti mbutufu omuntu enenena nga koma okuvebwe rwigwanga nino koma onga nina na gasenda akalizavu either akali kwa account yange oba ku line yange shegera bulungi nyo yes echo kwetu achifuna mwe cho kuyika ndio tu kwa ngomsaja mbutufu plani ze ndala nyo toli na mbirozo bye no manya nti abasajja bo mulekao myaka 3 wena 50-50 okumusanga no kutakola ki no kutamusanga gwera cho batofuna mu cha kuyika byo nabena bini mu rugendo lweche so sera kukula video mpamvu na kuogera nyo biwanvu webiti na ye just mumanye nti weekend ndi musanyufu futubera we Uganda noli ya matoke noli ya mchere noli ya bulichimucho wandi ya gado kulia yes na ye wali woyo alienguke ya wiki sebili wali woyo anywa ebyo kule bata tegira makoroni mchere bata tegira nga ye chimo kusa chilichimo kulaba video na ye musanyusa na gambo wai kamumire waneno so mwena abagara sega wa mulishide nente kateka zona zaina eri mwe abale mugwangira yogana nebwe rwa Uganda njagara ogamenti mutufu lifestyle ebeu segawa salina sif ne team mubeu era tujabelera odala so offer eri open eri omuntu yenna atekateko kudda mugwangira Uganda tuyagala sumbuwa ba family yo oyagala otukeyo butusi bakwanirize mutufu olabira ddala ozitobereddwa tiketi bajikusudde ko busuzi just sindikira sega mulishide message atera wo sindika nakugama munnango booking zereti obata chigenda soluka kakana kulinga umanyanti waluwa to mulale yabakozeje ya booking ze then era gwe nali eyo manye kintu kimu nti okola era buli muntu kati yatondebwa kukola kuoletwa etugamba nti abakyala babakolerera ne kati Uganda ya leero omukazi nga tokoze mattu owakubibyo omuntu yenna yina kati oyina kuba mukozi n'omanya nti nkoze nzimbye we nyumba ezamaka nzimbye we nyumba ezabapangisa yes chungere okuwa amanyi nawo manyi ndi olirandi road myaka ebiri omuntu asimula kati mu 2 mugumu nakoma mu 2 mwesatu nakoma ngaina ettaka n'enyumba zabapangisa mwabakazi abasigala eno ngo ino musajja mutufu takulabira yakubonyabonya ngoli awoza sobala lekawo bana bangi noberawo nga basulenja nga tolina kyosola bakolera songa yatoli yagenda tebasulanga konja lokuva we yagenda abereredde o family so tubere productive eri abantu bonna abatukwatako so giga maulire genja gardens je mbatuseko mbabulire ndi then from now onwards ofaweri open eranja basaba mweyise bulungi ngawe mubadde mweyisa before atuwa pikinze umanye kintu kimu nti when you meet sega wa mulishid oba muntu nga ye era tekibagana kunyumya mbozi tekibagana okuleka ziri eri endala ayinze yusiyingira yo nnyo sagala muntu ojjo ngambe nti ate bannaye kyensinze okumisinga nga ndi ku kyeyo bannaye badde mise tunyumye nga abantu twogeremu nekyokulya tekiba kibi oba okinteekekedde
Kale, offer is open for everybody. In any country, yosinzira. Hey, fetuja kubera o. Thank you so much for supporting Lifestyle Media. Nzano no oruzungu nutegira na esirugera nyo. Hey, twakomya o lumu mtu wa side za yenguru, ngagene yenguru. Ngayogera ruzunguru ka. Emoro kabuli jo ejanga waluo communication. Na hebi kambe vya singo kwa gerwa. Mwari, yes, okay. Yes, exactly. Na Ensi wete weta ambla. Mwebale kulaba kusano kugobelela Lifestyle Media. Zese gawa mwuri shid. Mbine mwujino jona tujukola nesari nasifu.